atusinzira ku Uganda lifestyle nsubira muri bulungi mwe bali kubera yo mukibanyi omulimu gwaffe tusomesa tuyigiriza tusomesa tuyigiriza tusanyusa bingi byetukola we inform katogere ku nsonga y'okusoma okusinzira ku bantu ab'enjawulo kyempulidde bwogeraganyako ko nategeddeko nti this February abaana bandiddamu okusoma general public era okusoma kuno kw'abaana abali wakati wa baby class ne P6 primary then abali mu senior 1 ne senior 3 then naba senior 5 abamposi zaako naba university first year second year bafresha bino aba bikomyo oluvannyuma lw'abaana okumala omwaka kati nga tebasoma kubanga abaana babanga nga balekerawo okusoma mu gwakusatu nga 18 awe watyo kitegeeza bwe tubanga tuli mu January ennaku z'omwezi 24 ebeebulayo just omwezi gumu n'ekitundu tusonyole omwaka bwe tugenda mu byamu by'ensoma omwaka gw'okusoma guba gwakudda kubanga abaana mu mwaka basomamu emyezi nga 9 esatu negisigalawo nga gya holiday kitegeeza gyagwakudda era bintu bingi bitaataganye abaana bangi bafunye embuto n'ebirala ntegeddeko nti February oba ogwokubiri abaana bandidda ku ssomero wabe tunaokonfamirwako tulina okulinda ministry ebeeyogere oba akulembera eggwanga lino omukulu Kaguta kyebahabulwa batubuulira abaana bagenda kuddamu ddi okusoma bagenda kutandikira ku ki bagenda kutandikira wa abazadde bali mu mbeera y'obwavu kyekisooka akasente tekalabika ebyaddala yani Kampala sente zibuzeemuko era bangi banasa obipumpitirizaamu tibannaye fe abaite bakola tugenda kukola tutya ewaali nga amasomero amayitirivu ennyo agasinga gavuddewo bagazimya munyumba z'abapangisa ekyo kimu abamu bagafudde zeyogi olw'okuba nti muno abamu bali bapangisa nga bagobawo so ogenda kudda mu eri yemu mw'obeera nga mwalimu amasomero 15 last year osangemu amasomero 10 nga 5 tegakyexistinga kitegeeza ki nti abaana balina okuddamu enrolinge mu masomero amapya abamu baddemu benrolinge buto balabike nti ate okusoma kuddamu benrolingira amasomero malala ekibuzo kiri nti are we prepared enough abaana bano okudda ku ssomero kyekisooka mu mbeera ya COVID erinnya enkandaga ennaku zino tulwaza abantu 15,000, 15,000, 15,000, 3 are we ready and steady okuza abaana ku ssomero neighbor waffe wano wansi Kagame yaggaddewo amasomero yali yabazaayo ne basoma nagenze okugira nga alangirira nti abaana mwenda mudde waka nursery primary ne secondary bonna ne lockdown neeruma dada mu Kigali lockdown yalumidde ddala eri enyenje twalina kangalansi yali wano kakati naawe tuli are we prepared as a country abaana babaddeyo okusomero government oba abazadde banaakwata buli mwana ne bamusasulira 25,000 eja COVID testi jukira gavumenti yatuggyako dde engalo COVID wakebeza ssente kyovula abantu bangi bafudde tebekebeza na COVID kubanga oyo yagawai abiri mwenagano nga weeyo ntya wabagalinawo kale ekyo nazo kikulu abamufuna kati COVID ali awo ali nagalaale tubadde byakulonda abantu COVID bamwina mwali mu public lwakuba amasomero kugamba bintu bingi ebiri awo bitulowoozaako abamu babadde basoma senior 64 ne P7 ne finalist babadde basoma naye batono nnyo compared ku baana abalabi bagenda okusindika mu ssomero abaffe mbuuza mmwe abazadde mmwe muli beetegefu okuza abaana ku ssomero yo gavumenti yeetegese bulungi okukuuma abaana baffe
abana bo bali batya obwongo bwalibanga obisi naye tewali kyakkola budde bwabwe ne buzimbibwa buto ne badda buli basoma. What I'm asking, government evunaanyizibwa ku ky'okukuuma abaana n'abazadde betegese economically betegese. Abasomesa bangi bavudde ebintu by'okusomesa babadde bakola mirimu gyabwe emirala. Tugenda kuddamu okusomesa ng'abasomesa bakendedde. Obasanga abasomesa 10 mu ssomero ogenda kusangawo 6. So twawulira nti COVID vaccine ejja bayinza okugituwanga mu gwokunaawo. Abaffe bwe banadde mu ssomero COVID tagenda kwongera kulinnya. Abaana bana abato bo COVID bamumanyi era baffe abakulu ffe tutamutegeera bulungi. Bana abato COVID banaamukola batya P2P3P1. Abasomesa banaakuuma bana abaana mu ssomero. Tetugenda kudda mu lockdown gye bujja. Owagire kya gavumenti okugula amasomero essaawa zino oba yandigaguddewo nga bamaze okugemesa nga vaccine weeri. Ku mbeera mwe tuli mu ggwanga n'obugayavu bujjudde mu bantu abetulina abatutwala n'abatukulembera. Bana tunaamalako n'ekijja mu maaso awo olaba tugadde kati ng'abaana balika naye nga bagenze ku ssomero. Kwegamba otunuulira ensonga z'okusoma nga zikulumye omutwe. Of course abaana balina okusoma, tukirowoozaako nnyo nga ng'eggwanga bakula balika bafuna embuto batayaya ku byalo. Nze bwe mbeera waliwo abaana ekitone ennyo nga 6 around bayitirivu bana bali waka bakira kuzannya kuliikaana kukola ki nzizamutira okulira osima lowoozi mu background nga mulimu obwana bulekaana olwolu mu bbuga ne bulekaana ebyalo bwa studio amalowoozi ne gayitamu sometimes. So ensonga y'okusoma weeri naye twetegese tutya abaana badde ku ssomero nze wasoma nnyo.